mu Februari wa 2014, omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni yassa omukono ku tteeka erirwanyisa omuze gw'ebisiyaga oluvannyuma lw'ekiseera ekiwanvu ng'ababaka mu Paalamenti bali kubaganyako ebirowoozo. Newankubadde kino kyaleetawo emizira mu bannayuganda, tegyawangaala olw'abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu okuvaayo ne bakuba gavumenti mu mbuga z'amateeka ne bagivunaana okukkiriza etteeka eryayisibwa Paalamenti eyali teweza muwendo gwa ssaliro ogw'ababaka abayinza okuyisa etteeka. We butuukidde olwaleero ng'etteeka lino lyaddamu okufuulibwa ebbago era ng'okuva olwo Paalamenti ebadde yeewera okuliza ku mmeeza liddemu lifulume wabula nga kino tekituukiriranga. Bannaddiini bangi balowooza nti ekikolwa ky'abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu okuvaayo okutakabanira eri abasiyazi si kituufu. Ng'ayimba ekitambiro kya mmisa eyeetabiddwamu abakristu abava mu bukiikakkono bwa Uganda, omusumba w'essaza ly'e Nebbi Kitaffe mu Katonda Sanctus Lino Wanok abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu abalabudde okwegendereza kye bakola. The people intend for the right which is proclaimed by humanity. Now people are killing human rights in their own right, which is unworthy. Deception with a lot of policy, with a lot of interpretation, that is having a lot of injury. They don't mean the word they say. Omusumba agamba nti wadde ng'omuze gw'okusulika ennenge litwalibwa ng'eddembe ly'obuntu mu byawandiikibwa ebitukuvu si bwe kiri, kubanga buli ddembe lirungamizibwa na kigambo kya Katonda. Kyokkono abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu bamwanukudde. Nandisuubidde nti Bishop Santos ng'omu muntu wa Katonda yandibadde nga akimanyi nti abantu abalina endoboozi eyawukana ku ye talina bavuma, talina bagaliza geyeena, nabo baana ba Katonda. Ababaka mu Paalamenti bo bagamba nti eky'etteeka lino okubanga lyakomawo mu kabada yaabwe tekitegeeza nti batudde butuuzi ku ky'okulwanyisa omuze guno. Actually, the practice is still existing in this country, and we are still going to work about it. We are not just going to keep quiet about it, and we are also trying to move about telling people that they should not go for that. But I also know that the speaker has allowed a member to request all the bills and petitions that were shelved last parliament to be brought back, so I expect that would be one of them. Okunoonyereza okw'enjawulo okuzze kulaga nti omuze gw'okukola omukwano ogw'ebikukujugujja gukula mu Uganda, nga kino oboolyawo kye kyaviirako ne Paalamenti okuvaayo n'etteeka eryalimu ebibonerezo ebikakali ng'okusibwa amayisa eri abo be gusinze. Ekitambiro kya mmisa kino kyetabiddwamu ebikonge ebirala okuva mu mambuka g'eggwanga, omubadde ba minisita, ababaka ba Paalamenti n'abakulembeze abalala, era nga mubaddemu n'okusonda ensimbi ez'okuzimba ennyumba y'omusumba Nebbi. Ng'agenda maaso n'okulambula abakristu abali wabweru w'essaza lye, omusumba w'e Nebbi Lino Wanok obubaka aba wano mu Kampala bw'abawadde bwakwewala emize egiyinza okuswaza gye bava wamu n'obukristu bwabwe. Solomon Kaweesa, NTV Osawemu.